Ekitongole kya Crime Intelligence natete nga kidumirwako Emikisha Maclean wakuta avuka basatu ababye ssente. Zombaka wa Busiro East Middle Lubega Siguna akali amagwa. Kigaibwa nti Siguna yatutte emmotoka ye ku Washing Bay ku Lwokutaano. N'agiwa bakanaye bajoze nga ne babidde ssente ze nga ziri obukadde 18 bwe yakomyewo okutonda emmotoka yasanze tezirimu. N'agenda ku polisi ya Lubaga Road okugula omusango era ne yakwatagenda ku Crime Intelligence. Abinatete batandika okunoonya avubuka bano. Avuka kuliko asimu Judani, John Vian Kibale, n'emigadde Emmanuel, omukono yali kubiba n'abalala bategeeza nti ssente bakyazirina. Ssente zaali mu mmotoka, omutto nga mulimu bubbando, emmotoka twagyoza bangi, kati mu kugyoza bangi, oyo ne mugamba matikira baki. Abatute maka ganyina ku luguudo linakawuka nga bwe batuuse ssente w'ekyalota Edward gaakira w'ayitiddwa abeewo omuvubuka linnye musiringi n'abasigala okukkana nga bagyeyo obukadde 75 poliisi ebaza akavanga takano okuzikakasa tuzisanze waggulu mu siringi ng'omuvubuka yaziteeka mu kasawo buno ng'obugula ebintu ngabitadde mu kasolya kebati era bwe tuzijja eyo tuzikwasiza abapoliisi yongedde okumuzika gw'omuvuka omulala ne baza ennyumba nga basanze tewali wadde ekikomi poliisi efunya mu olyenti ssente nda zaatwaliddwa mpije ng'omu ku bavuka yazikwese muloje abakwate beerumiriza okubba ssente zino nga buli omu abadde asonga mu munno okutwala akavangata akanene ng'omu ategeeza nti yatwalako bando bbiri omulala n'atwala zonna bando bbiri namubali wamme namali mu ssente meka ezawansi ssente zaali mu bbaaga ono yagirina oli agyenkwasa nangamba agenda oziterike kati samanya oba yatoolamu oba teyatoola omwogezi wa poliisi mu Kapirijan Patrick Onyango akisiza okukwata kavuka bano ategeeza nti omubaka Siguna yabatuukirira n'abategeeza nga yabadde atutte emmotoka y'okujooza bakana be ne baba ssente ze obukadde 18 Honorable Siguna yatutuukirira nga yeemulugunya abantu bakana be eri mu Lubaga Road yabadde atutte emmotoka ye okugiyoza nti bamuggyeko ssente ze. Agambye nti basobodde okuzuuluka na 15 kakati bakyali ku migugu amukupaka nabe abadduse okulaba nga bazuula ssente zonna 118 obukadde 118 million kati twasobodde okukwatayo basatu bano bamaze okutuyamba tuzuddeyo ssente zimu obukadde 3.5 kyokka asiira abantu okumya okutambula ne ssente nnyingi nga tebalina bukumala n'okugenda ne ssente nnyingi bwote mu Washing Bay ate n'okwasa bakana be n'ogenda n'okola ebibyo nga ssente zo obukadde n'obukadde okirese ki mu bbuto ba mmotoka eyo naye si kirungi. Onyanga ategeeza nti abakwate bakugulwako omusango gw'obubbi ng'ensawo erina bakutwalibwa mu kkooti babitebye Kiza Matini ne David Tamani bakusakidde guli eno Rawakede TV.